Ssegriinya bamusavinga nga talina wano yali Netherlands agenda okudda kutuka ku parliament nga Simon Jerry yamuyita okugenda okwereportinga ku polisi e Masaka era kye yakoze. Omuntu ayinza okwebuuza kiki tewali nteekateeka yonna nze kugenda ku parliament gye manyi nti Ssegriinya ayinayo omulimu nimpa speaker oba deputy speaker nti omukulu ono omubaka parliament tumusavinga tulina omusango mu kooti naye singamba nemeddwa omusange wala wonna mu mbeera ya bulijjo nga summons za police omuntu asobola okugenda era yeteeka yagamba nti ogenda ababaka ba parliament osobola bayita ku polisi ngoyita mu speaker wa parliament nga kye bakoze olwokutano oluwedde ne babawa naye eteeka erifuga ensonga z'ebyokulonda lyo liri kubanga jukira ebiseera bisinga tugendera mu kulonda ng'omutana layira nga mubaka yes wadde alowoozebwa nti n'ababaka ababaddeyo abakadde naye etteeka lyo ligamba nti omuntu omusavinga ng'oyita mu agent olina kusavinga ye kennyini mpozi ekyenjawulo kye tulabyemu mu kulonda kuno ekitabaddeyo mu kulonda emisango emirala nti tufunye abantu abayize okwekweka kakati kisoboka okuba nga bano bagezaako mmusavinga ye n'akozesa kiyinza okuyita loophole oba omuwaatwa oguliwo n'agamba nti sijja kusaina nga tewali kakati bannamateeka ba kidandala badde balina obuvunaanyizibwa okulaba nga bakola kyonna ekisoboka okulaga kkooti nti binna byonna twakola ki twabikola kubanga olwaleero kkooti ku bintu bya service n'emisango egya bulijjo abantu bamanyi okwekweka oyinza omutwala empapula ewaka neyekweka kakati ennaku zino batukkiriza n'okukwata vidiyo oyinza omukwata vidiyo nga dduka oyinza omukuba ekifaananyi ng'azifuna binna osobola obiteeka mu kkooti so ndowooza obuvunaanyizibwa bwali wadde lusozi lunene naye bwandibadde bukolebwa okukola kyonna ekisoboka okulaba nga baleeta ebipapula ebyo okulaba nga basaba oba oliawo ekiragiro kya kkooti ekibakkiriza okufuna CCTV footage nti batuuse ekitalya kuba byonna byonna bandibadde babikusobola obifuna ng'omusango tegunnabakola ki tegunnabagenda wala so omulamuzi ye kyeyasinziddeko yagambye nti tewali bujulizi mu kkooti bulaga okusinziira service eryakiddwa mu mateeka kubanga ekiragiro kya kkooti ekyaba substitute service kyabagamba nti musavinga nga muyita mu OC ate OC omu yawaddeyo ekirayiro ng'agamba nze sibimanyangako so weyamaze gobe mu kibya waliwo ensonga y'obutakwatagana mu mateeka tulabye ekyokulabirako ekisooka ekya parliament nti basobola okusavinga ng'oli mu parliament wakuba otugambye nti nno omuntu oyo sayinza okuba nga tanabakulayira nga kizibu ogamba nti palamenti mulinako ate neteeka lya parliament elections actually gamba muntu yennyini sina agent yes. Naye ate netulabawo n'embeera endala mu misango gino gyennyini egibeera mu kkooti ti nze nsobola okuba nga sigenze mu kkooti kati nga bw'oli lawyer wange gwe n'obeera nga gw'ogenda mu kkooti nga nze sigenzeeyo kati bwe kituka okuteeka empapula ez'okukkiriziganya ku nsonga yonna ekkiriziganyiziddwako gwe n'ossaako omukono naye nze nga saddeko omukono gwe lawyer wange ekyo kyotaddeko omukono kinkakatako kisinziira ki bwe kibeera nga kimaliriza omusango gwennyininnyini nga kigugujjawo enkola ya kkooti eri nti naawe kennyini olina okubeerawo oteekako omukono nerayo n'ateekako omukono era omulamuzi bw'aba tekyoyita consent kyoba tugyeyo omusango oba nti nzikiriziganyiza na kino omulamuzi nemba mutadde ekipapula ekyo nga ffembi tutaddeko omukono ayina okukulabako akwebuulize akubuze nti mukiibi guno omukono gugwo gwe yagutaddeko bino ebyabaddemu newabisomeddwa n'obikkiriza nti byebyo n'oluga nti ekyo omulamuzi nena alyoka ateekako omukono gwe mu omusango we gwa gutandika tomanyi ani anaabeera looyawo yes. Ky'ova olaba nga bagamba savinga omuntu yennyini alyoka abitwala ewa looya ye gw'ayagala yes. Kaakati kubanga omusango we guba mupya osavinga oli yennyini awawaabirwa ye kubanga eri abantu abalina ne looya asukka mu omu kituufu so bw'omala omuwa ye n'alyoka abitwala ewa looya kakati looya oyo bw'ateeka era ekimu ku bwe bakuwa gwe gwe bawawaabidde ekimu by'osooka otteekayo nti balooya bange bajja kuba bano kyekimu ku etteeka election parliament elections act ligamba nti ky'osooka otteekayo adressi y'abalooya bo kati ebiwandiiko byonna byonna ebiddako awo bosobola obbiwa balooyas abo abateekeddwako ku likodi ya kkooti kitegeeza musango guno ogwa Ssegriinya Ssegriinya tabadde na looya tajjangako mu kkooti tateekangayo looya n'omu teri kiwandiiko kyonna kyali kivudde wa muntu yenna ng'agamba nti looya wa Ssegriinya mu musango ogwo kubanga yagamba tekimanyangako nti yali yawawaabirwa